Kati Manchester ni wetwala mukasoka kuri Manchester. Tugala ku Uganda, Uganda yavuddeko nojogera. Uganda pa mukoze. Wacha ino sanyeli asa. Uganda sio twa mukoze Joseph. Kuza kubatu Mike Ssserumaga sezo. Amanya Mike Ssserumaga, ni musanyufu nnyo okubera ku program olwalero. Ekindeso olwalero nze kwogera ku Uganda. Bano bamwanje bayina essanyu okuba seno ya wangu ne egwango obutayita wo. Tuyino kiwano za wiki singa bbiri. Uganda kati bali bajimanyi tino kubera mu Africa Cup kitu bakubiri bidyo twasamba nga bagana tusamba Kenya ne Uganda tusamba gune Zambia ne Uganda ne kati ke Uganda kati yagenda ko mu Africa Cup kitu ne buli mu Uganda naba dachi manyi tu Uganda ne kubera mu Africa Cup ko kati batona timu bwana mwanjo di batwala nga timu mu kibinja ebisera bya gudoka lusi mulindwa nga Uganda baje ne bakuwa Nigeria ne bateka mu Angola olumu ne bateka mu Benin ne Uganda nga bagala komu ne kati bade bagala babiri kitu Tanzania jitwali twali ke mabega ne musekafa gwasa nso ko bandi yegeze mu Africa ka ah sasa nso of course kale bwana mwanje yeso nga ndeso wa rwali okay kale twanze nyu twanze ge fe baseka abala queens twa mukonye ko na kulegulo maybe namu bana Uganda mwina concerns za mutujja kuba tuwao mukisa ku masimu awo ate muite munaite tulumba bakulembeze bakulembeze wafufa mwami magogo tumuleke ate Micho naye chogere mu ngeri MHT wasimu ngeri ekubenyo olokuba nti abakunga obaina family nebirala naina fenga watu ita ba social media coaches atina fyuru ebintu tubiraba kuba mpira nawo kutunya no gulaba no gama ndi abasajja bakuba yo gukubi goro zo naza bandeza kugwira kikiki tusamba awo byonna tujja kuba tulikona koka tugenze wa Fabrice Romano wa Uganda Mami Chigonya wali yatuseda podium ati mwagizi wa KCC ekirala mwagizi wa Manchester United tiarabikako amadama ze miezi obeme katalabikako achali mukikanga bwacha Arsenal kya batu sako Mami Chigonya buza kubanga walaba Rumba Sports Show nako lwalero ne buli weekend ambala musiza sampode banange binya mu studio nako lwalero naye mukuru mwanje ndoza kansoke mpone kukatono kwe cha Manchester ni ase nonzumu wate kweke ya kila mzize mpagira ila ndoza njia kuongeleza ako kusini ya Ssserumaga cha yogedeko kuguni na vade ku BBC ndoza enkira nga umpiro kukubade ugu ase nonechi ni ugu ase noni Manchester abase noni bayise ekivulu ekinje eyo na ye luziranga otubimanye ebyaba awagizi base none maniyu buli omu akuba munne season ye birange ewedde eranze mu butufu sagala ngulimbe ase no kasita ya tukubyo mupira maniste nenji wera we chikope cha season ye kuba maniyu babayo eh chigoja manzo ne Liverpool yakomye ku form ne Liverpool wali ne sibe chikuba chiwadde gundi maniste atasana twalo oyo obukisago yalina yagano gukozesa sizo niyewedde kasayagano twala tuyina musabira busabizi abantu babala bano bategedde timu ze muwagira mwenda mwenda Ssserumaga iyo bagimanyi Manchester Kigonya iyo bagimanyi kati bali ba David ba Sechanzi ba Simon abo timu zabwe tebazitegeera bulungi abantu naye waliyo abamanyi abamanyi timu ze bawagira tugenze ndowooza ewa Sechanzi Peter Professor abantu abasibe mpira ku weekend ajja kubakola ku bulungi ne midwika wabadde abakola ko Sechanzibuza ku bantu nawo gwasinga omulungi ya 10 de Case TV bitundu byegwange byenjawulo isebo obedde oyanjula buli omu ne timu ye jawagira nze ndi wa Cardiff City era sijivaako sagala timu empa pressure Cardiff City abasigadde ndaba balabe ninga tuzone kano kanyuka so buno mbwambalanga bulijjo luli nagira mugwa Arsenal Man U nenga ndi muwagizi wa Cardiff City nenga byemizanyo sofa bingi byetujjo batu sako na dala wali wabwali wegwanga eri nje kinagwera atubalete demuka ku tennis oja kuba mfuna bulungi nnyo abamu batu se ku finals tujja kula bikanga tuitawo owe kibimba ne audience avezi na kuba munda 0700072 7772 oba 0782 18 munyama 15 mbagazo kulabo kulunji okay kale tuyanza nyu tuyanze gese chance professor abuziza akabagendo kisibe mpira endoza mutegedde omujjo kuitawo twagala ogende wa ambassador imala hotel Simon naye agenda kuba tubuza ko kawo Simon antegeza ko nti ekikopo kya bagizi wa Viper onako olencha kijja kuba kigwa era Dr. Nsumulindwa naye asubira okubanga abeerawo
atinga wa